Okulangirira kwa Mbabazi sina kufuna bulungi naye kyentegedde arangiridde okwesimba munda ya movement. Era kirungi kubanga kigenda okutestinga movement yerage eryetya. Tekuliko munsi asobola okuwa kyataina. N'ekibiina nakyo tekisobola kuwa kye kitaina. N'olwekyo bwe twogera ku demokrasi tugiraga. Bwe twogera mu bumanyirivu olw'okubaganya abantu nibo banga kuliko obutategeregana tukiraga nga bwe tukiraze. Bwe tugamba okukola ebintu mu bweruufu tukiraga. Katukatunye tulabe movement gw'eneekola. Kati Mbabazi nga bw'avuddeyo tugezeeko tulabe movement yerage eri kiki kyeri. Museveni naye yerage ng'omukulembeze waayo kiki kyali. Who is he? What is the movement about? Kubanga ebikolwa byaffe byebitulaga kyetuli. N'olwekyo katulinde ffe tweraze. System yonna gye tuvuddemu katulinde tulabe okulonda obukiiko kubanga kati nga Mbabazi bwe yavuddeyo naye esimba n'aba movement gye bali. Obukiiko bwabwe bubadde nga tebunatandika. Katulinde tulabe engeri gye banaakolamu obukiiko. Tulinde tulabe engeri gye banaatambuzamu emirimu gya primaries zaabwe. Ezebifo ebya MPs n'ebirala. Katulage tulabe oba banaamukkiriza yeesimbe nga chairman wa party. Oba banaamuwa kaadi yegende enambole oba wenna banaagenda. Balonde nga bwe tulonze. Katulinde bannayuganda batunule bamanye nti ky'osiga ky'okungula. Kubanga bwe tumala okweraga bajja kubanga balaba ensigo ennungi yeeriwa. Kubanga tujja kubanga tumaze okukola ki? Okweraga. Bajja beebuuze ensigo enaavaamu ekimera kinaatuwa ebibala ebiwooma yeeriwa. Ate ensigo eneevaamu ebibala ebikaawa yeeriwa. Bannayuganda bebateekwa okusalawo. Kubanga omwatulaba ku lwokutaano simanyi oba mwaliyo abangi abali wano. Mwali mu delegates conference yaffe okuva ku makya okutuusa saawa 8 ez'ekiro. Nga bwe kyali mu December omwaka ogwaggwa kubanga twali tukyusa mu constitution yaffe ennaku z'omwezi ettaano omwezi ogw'12 omwaka ogwaggwa nga press yaliwo okuva ku makya okutuusa saawa 4 n'ekitundu lwe twaggalawo ate nga waliko obweraliikirivu nti oluusi wajja kubaamu factions oluusi tujja kukubagana naye nga tetukityaffe kubanga tulina confidence mu ngeri gye tutambuzamu ekibiina era kyagwa bulungi. Narangirira olwo ne ngamba katulinde tulabe ennaku 10 bwe zinaggwa oba movement egenda kukola kyekimu. Era mwalaba ekyabayo nambole. Bangamba simanyi oba si kikakasa mwe press nti mwe mwamala opening phase ne babasaba mukereki mugende ebweru. Simanyi oba mwasigaleyo okutuusa delegates conference yebwe yagwa. Bwe mba nga temwasigalayo mwebuuze lwaki? Lwaki? Nkimanyi nze lwaki? Naye mwe mukinoonyereze mutegere lwaki? Eggulo kuva ku makya ng'abantu balowooza nti ekibiina kitugenda kukola kikusaabuluka wagenda kubaawo okukubagana biki mwakirabye. Tetwabagobye mwasigadde omunda. Ne tukola nanka abantu ne bakola campaigns ne bakuba obululu mulabye ebyavaamu ku lwakutaano mulabye kati ekivuddemu olwaleero.